abantu banji nyo begomba okudda mu bufumbo naye nga we baali babulimu baali tebalaba nicima ya bufumbo begomba okubeera mu bufumbo naye ng'essaawa zino takyasobola buddamu n'okusonga obusonzi mu muzigo we bapangisanga tetwapangisanga awo ga kitya ng'ate okusongawo amakaya gavaamu ne baleeta omulala ng'ate n'okusongawo bw'ati abantu bangi begomba okudda ku mirimu nga takyasobola kuguddaku abantu begomba okudda mu nsi gye yali alaba nti emunyigiriza nga takyasobola kuddayo abantu bangi balina chances nyingi ezisoma nga kati mu budde buno begomba okudda mu masomero ayita n'abazzukulu abaana takyasobola bagamba nga nti bazzukulu ntandikire wa okwebuuza akukola ku bazzukulu abantu bangi babeera ne obudde bwabwe ng'asobola okukoleramu ekigenda okumuyamba enkya n'alindiriza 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 paka ekiseera lwe kiggwako wa kullu shayin indahu bimiqdar awla biajalin musamma buli kintu kyonna ewa allah kiina ebbanga lyakyo bw'oba olina ebbanga lisomasoma bw'oba olina eddalasa obudde buwasa wasa waliwo olwaleero abantu abaalina obudde obufumbirwa nga buli muntu yenna amwegomba nga buli muntu yenna aga nti oyo yagwana okuba mu maka gange naye nga kaakati ekigambo ekimuli ku mumwa seeka nze ajja yajja seeka ajja yajja kasaaba nga musiraamu ajja yajja myaka emeka ntisifaayo ku bya myaka mulimu nti sikyafaayo mulimu gwonna gwakola ajja yakola ki yajja baddu ba allah tuyi buli obudde yabuzanyiramu alimu asatu mu musanvu asatu mu munaana ebitabo abirina buli amubala abalamu bwati kati oyo bwazaala y'abaana babiri aba aweddemu tayinza kwongera tasobola kuyiwa bo baana basatu nedda sebo agenda anoonya abalala nti omukyala byonna abirina nti wadde abirina al ana wakad asaita qablu wakunta min al mufsidin essaawa eno wojjuukira okusaala ng'emyaka gyonna ogimaze tosaala wahatta abamanyi bagamba nti n'obumomero bw'enkomerero obusembayo obunene bwe bulijja mulimu abantu abagenda okudduka batandika okusaala anoonye omuzikiti bamugambye nti essaawa eno anta kafiru bamuwandika gweoli mukaafu naweka lwaki obadde tosaala before lwaki obadde tosaala nga baziina owulira lwaki tulinda nnyo ebizibu okumala okututuukako tulyoke tunoonye we tuddukira ngaate